wadenga tewali road block egenda kola chi kukwata. Do you get it? Nti law abiding Sweden yezensize weru bachikuteka mkadinze chini mokwato obudde ntusa wano meko nkubidde ndiruddawo ngoli muno watu deda. Yes, kwanga ze chimanyi we mangenda ku Salam TV program ya sawa 2 15 minutes zino kunsa ngandi ku reception. Yes. Neme kuwekera bakaye ajadukana atu yanira ku madala na atula ku TV nga yena wekera sikendiko time management kati nze ndi law abiding chi citizen nti nawe Salam ne bwompa program Njiko cooperating nga lo. Mateka. Ja mateka. Salam TV ya tadekuchi kuposta. Yes. Sawa meka. Bili. Bili. Tulinaisi. Emu kuminatani. Mbantuse. Mbantuse. Bagendo kumbuza. Okunchi manga wengkola si. Nga woli. Yes. Kate chochira akinga mukanto. Once you get time management. Yes. No jenko cooperating nga mugwe. Gwenga gwe. Discipline ni okeye kumalo goberera amachi. Amateka. Nzaba polisi tebankwata amateka. Nyimirira nga njagala tunyumyemu kubanga oberera amaki. Takuyimiriza buyimiriza. Aba polisi tebanyuze nyimirira n'entwali ya polisi amazzi. Isi matugamenti oba bloga mu Uganda kati bulinabe bugenda okugasaamuko. Yes, abana bagenda kugasibwamu ddala nkugambye. Bafunira wa. Anti nkugaye we malokwata yunura oba KCCA. E in operation ya kujabana kungudo. Yes. 700 children. No chingiramu. Netu chingiramu. Netu chua awa abantu watano. Nga muli kwecho chingiramu. Internet yo nevele bazi ngecho. Internet, ku Twitter, ku chitegede. Tuchi frontinga, nechi trendinga. Gwetuga matika tugenda campaign ya ba teenage pregnant mothers. Yes. Tujogera kone ministry. Kola kwego mtendelebe ino tulida. Gwetuga ganti. Olugudo yunula wano yalukola bubi nga wetu esibye yes. Yunula ebe ino tukola chi otuulira parliament mweisiriza milioni 2 mu covid mwongeddeko ne milioni 5 za iPad mubuzabuza abantu n'obutoke toke naka ne bukiro bobuunga ngecho tuchibera ko nga abantu tuba wa commission nga bakitegeera entufu entufu mu buddo butufu kati tujja kuba search a force nti akaluluwe kalitukire okwetantala ba blog association n'obango ina ka budget akategerekeka binabamu ne budget of course nga mwera mula tukosa data abana bagula premium mitwala aga atano abana bagula premium mitwala ameka atano kati gojomu gamba akole ebintu be for free. So kati bine bibadde binvumira gundi kolera bwoti. Ah bitabicha tukolera bonola blogger babikola bajja bate bali mu association. Bajja kubali bali wacho. Tukuvumira oli kale yes twinzo kukiriza netu jja kuwa biro nawo galana sika bivumo. Aga mbade ja kuvuma narongo gundi. Ntira kuvuma narongo. Narongo. Ti. Ah narongo oyo ti tugenda muvumesa wemu abantu anamba 5 data premium 255 tukolera tuweyo milioni 10. Just kuvuma. Hey, go bozi sobola. Kati au tujja ko eliminate ga kuvuma ko feka tukulinyi sebei. Okuvuma ogenda kulinyi. Eh, kugera linye bei ngo jati yala kuvumira gudere tuwobuka dabiri mwobu. Mu butano. Kubanga omusa wobu we batukwata nga tulina mu kusente. Kati omuntu ajaga ebyo kuvuma bya bei then nga tudda ku maulide machi amatufu. Okay. Yes. Tanzania tuyanze get linaisima. Dachikebula mwendo kwele sawa esatu. Sawa satu ya kubamu mutate tamblage nda kwele mirimoje mirala. Isima tubasubire guru obate mugende muguru. Mani association zino. Muzimala mwechitibwa. Muzitandikawo nezigwa. Tetulabe nkokola, tetulabe okwerwana. Association eno tegwe. Isima nochisigala kogowe kabuomu. N'obukulu bwo toswale n'envizo. The thing is, nti UN okubaawo, waliwo League of Nations. Ebitongole bibeerawo, nebimala laba nsobi zaabibaddewo to thrive. Nebikula. Nti League of Nations olwagwa. Yes. UN netereza. Ensobi zaabali UN ne kicking start. Era we. Kijja kuba kya nnaku nga kigudde. Naye at any time mu nso ino okufuna starting ki point. Point. Kati eno starting ki point. Somebody has to start.
Buli wacho startinga. Mm. Tofu nakati tu startinzi. We omulala ni janga chino chiganye. Mm. Era alitereza munsobi za chino. Chiliche gabe ku League of Nations. Mm. Nti nechina janga china akola. Yeah. At least chilitereza mchino chetukozechi. Mchetuterezeza. Nsaba Katonda. Nti ebigende dedwa. Bileme. Bileme kugwa. Kuba intention yange si ya kunyunyu taba na Uganda. Nti mbabe mobu sente. Yeah. Aha. Intention yange ziri pure. Era chovala banonda nyo. Mu digital era. Balinda bakubaba obululu. Mm. Tano. Mm. Ku internet. Mm. Na ye because the intention are truly pure. Mm. Pure just to add value. Kubyoyogera okwogera mulimu. Mm. Okwogera muki? Mulimu. Era oba togumanyi. Togusobola okuyimba kwefa okuyimba kwogera nesi kwe kwogera. Ah. Kati nze ne kaminoni tukwogere. Ayinza okwogera awa. Bebe kula ayinza okwogera awa. Tasobola. Nze njogera buli saawa emu. Monday to Sunday. No yogera. Nenjogere saawa namba namba. Kati okuyimba kuyimba. Kufana n'okwogera nesi kwe kwogera. Ayimba olimba lya kikatano. Nze njogera awa namba. Ate awa nempumulamu. Nti abantu sibatama nenyinza okuddamu n'endala awa. Muvuganya mutya isima. Hey. Competition yamwe. Mm. Eriwa abamaduka tubalaba naletayo kino ekyenja ulo naletayo kino. Hey. Bloga okuvuganya bloga. Mm. Ki ekyenja ulo kyalina okukola? Okusookera ddala blogging oyina kompaleting ebintu ebinyumira abaana abato. Oyina oba oyina style. Mm. Oyina oba oyina style. Oyina okuba fresh ng'olabika buki. Bulungi. You must educate and edutain. Oyina okwentertaininga mu kwogera kwo. Mm. Si kubowa bantu. Olwo ovuganya. Olwo ovuganya. Mm. Kubanga ojja basanga ba blogger. Mm. Nga yeetegeka n'asiba essuuti n'asiba ettaayi abo bajjakana. Naye nga tatusobola. Kubanga ffe tuli fashionable, tuli likeable, tuli funny, tuli entertaining. Oyina okubanga okola ebintu biki? Bingi kati olaba abamu kubalemedde ajja neyeetegeka bannange njagala mbagambe embirizi ne zimuluma yes ojerega ati nkubuulidde kati otayinza beera ku TikTok abaana abato tebamwagala abo bajjakana toyinza mmusaba ku TikTok talina kyakolako tebumwagalako obwana obuto bonna bwagala nze because I know how to joke. Mm. I know how to make them laugh. Manye nnimi nyingi njja kwogera oluzungu Jamaica atwa aluswidi kati alabanga yenze jajjawo ali too close jali ojitegeera yabana banyu tebayogedde ne bajja babwe yes kati jajjawo abana ndi jajjawo ku TikTok banjagala nnyo nakagenda ko nebo number singa following tebabagala abana tebabagala kati abamanyo tweni myaka ana simanyo inaloni mu banka simanyo jo onyize tebagala bagala kusagana ichuli. Okay. Nze manyo saga, manyo kunyumye mbozeze, enunji, manyo kusensitizinga, manyo somesa kagamba kwe kukogera. Tote kaugapu, kuvuma. Umutu nza nyigila natuka na kaisi mawanta, mambio mfuzi na isi kuimba, nkwa gara. Katuwebi tuwebili. Okay. You must make people in their angle to like you in any way. Mubyo bufuzi sima mutera nnyo kusaba ne mugamba. Nti gundi avuganyiza ne gundi. Mm. Kaba kolagane. Mm. Tugenda kulaba isima mu association yenu ngakolagana ne Kaye ngakolagana ne Ashbaga Kato be wavuganyiza namuwa bavaisi ani vaisi wo Ashbaga Kato tubulo luchiko lwo luli Ashbaga Kato ye vaisi wange na dibwa ko mchala mchalita kagwa yes we UK diaspora wing yeah. Wako protocol ni tubera ni Tamale Mirundi Junior ni tubera ni Omwogezi Abdul Mdili Bada ni tubera Abdul Rashidi mobilization ni Kaye Wisdom all the duties in the office of the president kumpereza mabaluwa wao kumbulira yuki ebyabaddewo eje mirimu neji muwa najikiriza okitegera so it is brotherhood biri binyuma okitegera tuma ino kola mwentale za fenze ne Kaye mwe mwenyini yemuyomba mweza
Neno mututa wange. Tuloza bambi isima ye mututu. Bambi kaye. Kumbe mumuchitegese. Because it is entertaining. Tuina bowa bantu. Nga ula baba musician. Baku baby bugabino bini mu creativity. Okay. Nga ula baba utalu wang nashibale katolu wawa sharafu na wawa tabuliki. Kati just keeping a tentacles. Bantu che. Chitege isima. Tebiba serious. No. It's a waluo okubamu. Omuntu toina mukipinga bagamba kagwekatwa gamba nganti gundi obutazanya kumukipinga dal okitege kuba mwana atazanya zanya bela nga kisirikanyo tekitamu chokola nze nkulembera mandi creative manye katene mbozi ngina jetanga yabana bato eno ku Sunday ngenda nyumye mbozi ya mubuliri waka ku Sunday nenga buli mtu alikunze nenga tuji nyumye ngeri ndala nyo you get it into amatu buli mtu awulira nabana nawe babao nenga guma ile tunyumi yako yeah so in that category wetu chio chovola banze nkulembera abalala ne bagoberera lwachi wewana ne banakuba bali banze ja ku social media kati na guddeo page 2 days ne mitwale ebiri abaka likinga page mitwale ebiri lwachi bali bakujjako anti ebyo byenzo claiminga tetumanyi why tetufunanga nsonga kuba tuli omwomu tebajja kunnyonnyola buli akola ki ajja nekati ngenda genda nga fomu nga president omulonde demanding echi answers lwachi mutwala page za fe abayimbi bababa enyimba ne abayimbi zanyu ne bajiba tulanti bababi kati mmumukire iminga kugala page za fe muba mukoledde ke bitajja mateka kya gafuga page ezo anti tuba tulabanga tugagoberedde okitegeera kati page negenda omulundi guchi bahaka webali ya kingano na kujjamu nga tochajifuga kati ebebe tuzo kulaba twebuuze neto so afuna ansa ngoli omumu so mwina kwegata tuino kwegata kirungi nyo they believe in me kubanga mbademba wa emili mu ku YouTube zaabwe bo sukuloringa ku Google konna Oshitegeera, it doesn't take you 2 seconds ngo olabye video yange. Ezozo na YouTube videos zemba wabana. Sibampayo sente, sinti simanyi YouTube esasula. Naye nze muli nkitwala nti I'm employing what? Ugandans, muwadde omulimu. Mukoledde sente. Mwewana. Yes, kubanga nkutte. Okute video yo, ojitadde ku wolo yo, ofunye abantu emitwale. Banba wako. Nga buli 10 YouTube erusasula oyina ena tumpadde sente liyale mbeera nkukole ki nkuwadde sima tetujja kugamba nti no Facebook nzigulo banzigale naye mumuyitawo era nga womanyi nti mumirimu gyonna waliwo kye tuyita occupational hazards yeriweyo nga onoobojja ku mulimu enkuba etonnya ebidiba naye n'osala amagezi abamawulire tebali reporting nga enkuba etonnya yes kati nana fenikola ku social media tuyinkaalinga cost oba okozesa VPN olabe ng'olabika weemalamu amaanyi anti biri byakulabika oba tokyalabika nga bagendera kubalabika yes omusolo guno tegubanyiga era gunyigira ddala abaana gavument ogisaba kiisima njagala baregulatinge bulungi kubanga eno industry tekyaddayo temuyina mirimu gye mukulieti nze mu gavumenti mufulumya abaana mitwale ebiri ku university mu advertising emirimu 12 ku public service ate nga mwaji wadde bakazini bammwe okiwulira muteekamu bya formality kati mugule space zino tuzikozese kubanga owe mbanzi kozesa seetaaga ompe mulimu neetaaga obulango bujja kunsanga biri gali maanyi g'abantu ogalabako njagala obba kubeeza bannayi mwena abo bali ku salaamu nti nze ngayisima ndi mu construction ndi expert mbya siigalanja ndi decoration naye nga nkola ebizimbe ndivelopinga era nga ntuukiriza ekitegeera era n'emmotoka eyo gye bampa gye mulaba saasobola kubagamba nti bampe benzi oba mpe enkoni nasaba drone ekola mirimu ebyo bimpe enkoni ndyegulira okiwulira nze njagala ya mirimu gwenna omuntu ali eyo njagala okugamba tukuzimbira ennyumba yo tugulira ettaka lyo naffe tuguza naffe tugula muli ba bloka bloka ande bloka bino birala ne kati omulimu
komba ka construction zi tukole emirimu tusiga paint tukola landscaping oluja enyumba yoyo nane ogisanga nga ikoze ki enyiridera onkubira ku namba yange baji eri 0759 43 2949 no no tukiriza de kufetu afuka face za abantu tetusa kubba nzisa kubba bintu nti matiri yo simanyi mbuze buze omulimu ngukolera ku kamera era nguteeka ku page zange abakomba kabwe tukola amina amina sebo tuyanza nyo tuyanze nange neyanza nyo kuncha za kusalamu tv era ngaba blogger mwe mtu wamu akabanga katono kati tujja kwata omutemu agwa fe tugenda okugatta ku muzikiti gwembogo yes ngaba bloga tugenda kuzima mbogo tugenda kujja tuzimba embogo mtu we mu just katono nnyo tujja kujja ne basa ya fe ate tubawene service endala ngaze mbagambyo promotinga okulaga okunnyonnyola ngawe bazimba ngechigenda maso tuteeka ya abana baffe ne mubera ku Twitter ne mubera ku Instagram ku TikTok bane bamanya salamu charity chekoledde mbogo masjidi amina amina sebo tuyanziza amina obali nyo balileda kale sebo mutabliki mondabi tabliki naye mutumide ko nyawe za nanja kugenda mulabeko amina amina tuyanza nyo tuyanzege sondoza kibera kirozo naye kifuke nsonga abasajja bano ndoza Uganda singa tuvamo okuloleza mukusaga munange tuinzo baloleza mukusaga nenga boba line ekikulu che batunulide bobaba nga batunula ne mu byakatonda tulinda bulinzi kulaba blogger nga batadde dinisa ku muzikiti gwe wambogo munange oja cheunya atenga kitufu jajja waba TikTok bwate bwaba deisimo lwalero mbebazza nyumwe bali nnyo tumuleeta okwongera okumanya n'okugaziwa kubibadde wa maulira gobulimba gabadde gasasana agatali malungi okubika abantu n'okuvola abakulu yensonga lwaki nayise president wabo ababadde bakikola tuloze nti bali nyiddwa ku mfete oba tunadamu ne tubiraba tulinda bulinzi lumbuye kumulaba nga bamuli obunyama kubibaddewo erinyanzaji kasitya Ibrahim Ali koze ne mganange Abdul Majid mnachibuli nabalabo nokulanga tutambula kwagaliza byonjagaliza akume nakulwa balaza gendo tandiko lunaku nakamwenyi mwenyi pera bulungi wera